Kibi nnyo okugamba Mukama nti mponya nga bw'osiiga. Wangi. Kibi nnyo okugamba Mukama nti mponya ate nga bw'osiiga endwadde. Ne bw'oba nga gwe otudde mu ntebe nga gwe Mukama, toyinza kuwonya muntu afaanana bw'atyo. Agamba mponya, n'ayingira ne mu kusaba n'asiiba, ne mu kusaba awo n'asiiba, n'awerebayo omu. Asiiba bw'awereba. Bayibuli egamba nti okutuuke tekumuggadde n'omukono gwe teguyimpawadde. Isaaya essula 59. Isaiah chapter 59. Wulira bw'egamba. Laba Isaiah chapter 59. Laba omukono gwa Mukama teguyimpawadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola, so n'okutu kwe tekumuggadde n'okuyinza ne kutayinza kuwulira. Naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe, n'ebibi byammwe bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Ennyiriri ezo ziwandiike, zimaakinge. Isaiah chapter 59 verse 1 to 2. Ne bwe nkoma ku ezo bbiri. Laba omukono gwa Mukama teguyimpawadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola, so n'okutu kwe tekumuggadde n'okuyinza ne kutayinza kuwulira. Naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe, n'ebibi byammwe bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Mu kusaba kuno n'okusiiba, njagala otunulire by'oyagala mu maaso ga Mukama, naye otunule ne mu by'okola. That is a two-way challenge. It's my challenge. It's your challenge. Ffenna byonna bye twagala, twagala atulwanire, twagala atuwangulire, twagala atuwa obujulizi obuwuniikiriza. Naye behind the scenes, where people cannot see, we are not holy. We don't value righteousness. Tetuli batukuvu ate tetussaamu kitiibwa butuukirivu. So nga obutuukirivu ddagala. Obutuukirivu, omwana ali clean ayanguyira taata we. Wali olabye ng'olina emisango ng'oli mwana ewaka, kye wakoze wadde twali yakirabye n'ogu. Naye maama bw'amala n'akwata omugo n'agamba nti leero gw'osooka okutyemuka. Akuta omugo n'agamba atya, leero gwe yabbye ebinyeebwa, eyabbye sukaali, mwogere bye mubba, bye mwabbanga kale. Kyonna kye wakutteko maama kasitaka nti leero omanya nti owedde, ogenda okuwulira nga byayogedde si misango gyo. Aga nti leero eyasiriizizza emmere, n'oga nti awu awu, mbadde manyi nti ali kuyabbya ebinyeebwa, ali kuyasiriizizza mmere. Awo oyinza n'okuva n'oga nti sinze, n'agamba nange nkimanyi, kubanga si gwe wabadde ofumba. Naye kwogera obwogezi nti leero ng'oli mwana muzi wa misango, maama oba taata ng'akutta omuggo, kikumala okugwamu omwoyo. Era newankubadde nga tannamanya, osanga obuzibu okumuliraana obeeko by'omuggyako oba by'omusaba, kubanga weesalira omusango gw'atannaba na kumanya. Kati ate ye Katonda wa njawulo, ebintu ebyo by'okweka Mukama abimanyi.